Alright, nkwaniriza nnyo mu The Insight. Kantu kano tugenda kubeera tukakuleetera strictly on YouTube ku SBB Live. Osobola okubeera nga otegezaako ne banno baganda bo bonna beetaaga okumanya ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu Uganda, mu nsi yonna. Saako ebyo byennyini by'ogwanidde oba by'oteekeddwa oba by'oyagala okumanya ku nsonga ez'ebyobukulembeze oba ez'ebyobufuzi, ebyenfuna, saako n'ensonga zonna zonna ezigenda mu maaso mu nsi. Tugenda kubeera tukakuleetera butere buli week oba buli week tugakuleetera emirundi egy'enjawulo tukutegeeze ensonga ezo ennyini ezikola amawulire tuzikubye mu tochi otegeere ddala nti kituufu eggwanga Uganda ligenda mu maaso, East African Community, Africa, saako n'amawanga ag'enjawulo. Era ngenda kubeera nga nkuleetera abantu ab'enjawulo nga tukuba tochi mu bintu eby'enjawulo okunnyonnyolera ddala ensonga ze wandyagadde okumanya ku bannabyabufuzi ku mawanga ag'enjawulo, saako ne political aspects oba ebintu byonna by'oyagala okutegeera ku by'obufuzi. Era ojja ogenda kubeera nga otambula nange Moses Wamala, tugenda kubeera nga tutandika nako olunaku olwaleero tukubuulire biki by'ogwanidde okumanya ku Bank of Uganda oba bank enkulu eya Uganda basinga nga bwe tugiyita butere of The Insight. Mwe tugenda okubeera nga tumanyira ensonga ezonna zonna oziyingira munda z'obadde tomanyi, tetukoma kungulu, tuyingira ddala munda n'otegeera ensonga nga bwe ziri. So nkwaniriza nnyo tugenda beera era nga osoogera n'onyiga subscribe n'osobola okunfollowinga bungi nnyo butere The Insight. Njagala tubeere nga tugenda butere ku nsonga gy'enkwanjulidde ya Bank of Uganda, emivuyo egirimu, era ngenda kubeera nga neegattibwako Kasozi Samuel agenda kubeera nga analyst waffe wano ku SBB Live The Insight, era agenda kubeera nga twegattako okuba tochi mu nsonga abasinga zetutalaba, ensonga abasinga zetutategeera nnyo bulungi, ajja kubeera nga azitutegeezaako saako n'abantu abalala aba political analyst. Kasozi nkwaniriza nnyo ssebo. Sookola musego atubona abatulaba ku YouTube bafaani oba nnyo ba followers be tulina. Kyesanyusa nnyo okuba nti n'abantu beeyongedde nnyo okwettanira ku byenjogera abasinga bakugoberera. Nange nkirabyeko kyennyini. Ate mpozera akatono nti gwe mulembe oguwe abantu engeri gye banoonyamu okumanya kati yakyuka. Tuli abantu baamalanga obudde ne badde ate mu kutambula okunoonya okumanya kati social media yakyangulira. Tutula butuzi ku SBB Live abantu ne batuuka. So gwe mulembe ogwo kye tuyita technological advancement. So mwebale nnyo okweyongera ennyo okunywera ku social media. Abantu bakwagala nnyo. Beebale nnyo nange tusaayo video ne bongera okubeera nga ate bakwagala nti oba ensonga zikwata bulungi ozibanyonyola bulungi. Ekyo kituufu ekyo nange nkikkiriza. Naawe okimanyi. Ku comment nazo ze bampadde zinyongedde ate amaanyi okweyongera era tujja kubaweerereza ddala. Ate era kyekirungi nti amawanga agasinga gaterera lwakubeerako n'abantu basobola kunnyonnyola bintu nebiteekerekeka. Nti Europe yonna bafilosofa baalinga bataano bakyusa Europe yonna. So kakati kirungi nnyo okuba nti abantu bampadde trust. Okay. Tutandikire ku nsonga ya Bank of Uganda twabirabye nawe wabirabye bulungi nnyo. Banka enkulu abasinga kakati ndoza kino omukulu tamanyi bujjo kyatugambako ba mafia. Wangamba okunnyonnyola bannayuganda mafia akola atya, biki byakola, era akola n'abaani, ndoza bye bino ebikolwa bya mafia ebituufu ebya Bank of Uganda. So kakati okusooka tufuniddeko omukisa wano nti ekintu kino ekya ssente pozo kibanyonyoddeko bulungi nti bwe bagenda okupulintinga ssente manyi Uganda ssente zaffe tetuzikubira wano, tuzikubira Germany. Naye nga byo makampuni mangi kati kuba erisinga okuba eryama bagiyita diraliyo y'Abangereza yekuba ssente za central banks 140 mu nsi. Era mu mwaka ssente ze bakuba bwozibanga zisobola okusinga Everest obuwanvu. So tuzikubisa bweru nti lwaki nti abantu beebuuza nti lwaki ssente tuzikubisiza bweru naki essente zino okukulisite nti amawanga agasinga gakubisa ssente bweru n'Amerika beekubira ssente zayo naye ezimu bazikubisisa ebweru w'eggwanga. Nti lwaki kyekireeta kino nti amawanga agamu kakati otulanga gano aga Africa corruption yagayingirira. Omuntu agamba akubisise ssente wano ojja kumaliriza osanga na buli katundu waliwo ekyuma ekikuba ssente oba wali bafuna ssente. So kakati kino ne kiremesa amawanga agasinga. Nti n'ekirala okupulintinga ssente waliwo kye bayita security printing. Nti olina okwensuringa nti ssente ezo tezijja kufoojibwa kye bayita counterfeit. Tekinologiya eyo amawanga agasinga wano tetumulina. Tekinologiya oba mu updatinga buli lunaku. Nti ssente ezo bagattamu ekyenjawulo. Bw'obakola ssente
ate abakuba ebicupuli batuuka ne baziyiga ne batandika oziku ne bagattamu ate ekinalemesa abakuba ssente. So kati we tugula ekyuma nti tuzeekubire tujja sigalako ekyo ekyuma bamale babiforging ngaali twetaaga okwadvansa kiba expensive. Then ne bazikubira India bo balina kye bayita 4 maximum places gye bakubira ssente. Security ngeri high ekitali wano Uganda. Ogamba okuba so security tetugenda kasozi president agamba tulina n'ebyokwerinda eri compromise B. Ojja kugamba nti ssente ezo bazikubira n'omuganzi lwazza ogende wesanga waliwo ayingira ekiro n'agamba mukubire nti corruption yayonoona kisobola ku maintaininga security ssente zijja kuba nga zisobola okulinkinga. So kakati ku size ne zaprintingibwa bagenza okutuusa wano Entebbe nga kale ziri package nga 20 za Bank of Uganda nga naye mulimu eziri excess ttaano ngezo zisuubira zaaddemu billion meka kyenda. So kati ebyo ebikolaga corruption weetuuse Uganda ti Bank of Uganda nemanya nti tusindise malinga yewa procurement agenze n'atuuka eri nga yesanze bapulintize dda n'endala zire kitegeeza order yali yakolebwa dda abagenda okukola order bakola order tizija kwawe. Then bano abaleese bavunaana babwerere basanze ekintu bwekityo nti order gyeri bijja kujja. So ne bazireeta bulungi ne ku kisaawe ky'ennyonyi kampuni esolooza ne biyitawo ebyo byonna tewali abiceekingako yadde obasobola kudetectinga nti no waliwo ekize mu ggwanga. Kyenjaga okulaga corruption weetuuse Uganda tino tebasobola n'obuntu obwo tebasobola budetectinga. So kakati ebyo byonna abantu babitegedde era bakisomyeko so tetujja gyogerako nnyo naye obuzibu buvaawa lwaki ebintu ebyo bikolebwa ti Uganda abantu tuludde ebbanga ddene bawuliza ne babagamba nti Uganda tulina bamafiya buli kave konna akakolebwa Uganda nti bamafiya. Njagala olwaleero abantu mbanyonyo ekintu kino nenyo tesobola kimala tujja biwamu episodes ez'enjawulo. Yes. Njagala tulabe Uganda ddala ekizibu kye Uganda obubi bwonna tulina bamafiya. Buno bwabadde mu banka enkulu ya Uganda bamafiya osase bamafiya okubba eddagala bamafiya kyenjagala tutegeere. Kasozi mafiya yani okutandikira ddala. So kati mafiya otuba tukituvayininga mu Luzungu an organized syndicate of an organized syndicate dealing in money racketing, drug trafficking, arms trafficking, loan sharking. So nti mafia ye group eri organized syndicate abakolera awamu nga badiringa mu bintu ebyenjawulo kukusa ssente kukusa mundu human trafficking then waliwo kye bayita racketing nti bayinza okutuuka nga bakuuma ekyalo nga wakiso nga be bakikuuma be basolooza ssente mu bantu. So kyekiyitibwa mafia organized syndicate. Era mafia bano ku futures kakitaiza mafia babeera n'ekiyitibwa lineage oba ng'ekika. Then waba ne lineage ne baba ne kirani. Then ne babeera ne ze bayita branches. So kyekiyitibwa organized. Nti groups ezimu zenyiza okuwako olw'obudde obutono tetulina nga be bayita ba La Cosa Nostra group eriyo bakamola b'Italy nti no babeera ne branches mu mawanga ag'enjawulo nga branches ziri organized balina abakulembeze ng'abo bakola mu mirimu egiri irigo. Kyenjagala abantu bamanye kukukusa mundu kiri irigo kukukusa bantu kukukusa ssente kusaza ssente za bicupuli mawanga ganjawulo beba mafia. Kati ekya Bank of Uganda sima mafia kwa otunulira bano wonna kino ekyo kikoleddwa abantu bagenze balisimati bakozi ba mu government bamafia baba violent ebintu ebyo byonna bakola kulwana mundu kwetta bademe bakozesa amagezi ne baplanning ekintu ne batasa muntu yenna njakuwako egiza bagiyita Scampei field yali mu Italy abasukka 10 bafa mu street kwekuba amasasi beba mafia. So kakati kyenjaga okulaga nti njaga kuwa ebyokulabirako bibiri tetulina omuyaayu ne kapa. Kapa ebeera awaka ng'enywa amata n'eddawali neyeebaka. Omuyaayu wagujja ne gulya enkoko ne so omuyaayu be balinga wolaba mafia nti mafia basobola okuva mu ggwanga eddala ne bajja bayingirira eggwanga eddala ne bateekayo activities zaabwe. So balinga wolaba omuyaayu tukufu ebweru ne guyinga naye waliwo kapa ebeera nga ya munju nga ebbira omwo. So kakati ababbi be tulina si ba mafia tebalina organized group tebadiringa mu bintu nga ebyo bya gambling byaki wabula betulina be babya balikiriri
ne bagamba nti kakati batumiza sente mwezi katwongeremu ekyaffe si bamafia tebakozesa violence oba physical wound damage yonna so munauganda oba natulaba ku wesb live oba ku youtube akitegere bulungi nti mu uganda tetuna bamafia ekintu kino ekya mafia bakikozesa kwagala ku settinga president Museveni yabe free nti obubi bwonna obuliwo tabuliimu ekyo era kyali planned nekikozesebwa tamala emirundi ku magezi ge asobola okumatiza abannayuganda okudifendinga mukama president Museveni nti nga bwe nkulaza nti mafia babeera mu ggwanga ero ne babona mu mawanga ag'enjawulo tobuleminga ggwanga ku bikolwa by'abamafia kyolwokuba bava ne mawanga amala effect yabwe eva eri neyingirira so kati oli wagaba mafia nga president Museveni bambi tabasobola ne mawanga amala organized obubbi obwabadde mu Bank of Uganda obo tebuli organized omuntu n'aprinting extra money buli organized neziyingira ggwanga bukolebwa baani enjawulo eriwo nti no bamafia tebaba mu gavumenti babeera wabweru wa gavumenti bali irigo bakolereyo gantu gaabwe naye bano bali mu gavumenti kyekuwadde nti omuyaayu gwo so gavumenti yonna tesobola kubeeramu bamafias kakati nigenda okuwa ekyokola nga america waliwo we bagituumako ne mafia state lwaki nti 1993 Mussolini ng'akuta omukulembeze eyitale yayigganya bamafia eyitale ne baddukira mu america bwe batuuka mu america ne bateekayo kirani nga bwe nkugambye nosanga nga kakati bagundi bakamola baali bawezayo abantu abasukka 5,000 kirani zaabwe mu america kati nga bakola emivuyo batemula abantu batega bomu bakola ki america yalwanyisa bamafia era ku mulembe gwa Reagan gwe bakwata abasembayo okuba baboosi babayita baboosi abakulu baabwe waliwo gwe bayita gundi Bernardo Gambino bamusiba emyaka 35 mu america so bagita olwokuba nti nobwa mafia bwava eno ne buyingirayo nga naye bye bakola kutega bomu kukukusanjaga kukukusa sente so eggwanga lisobola okuba nga bamafia mwebali naye nga bye bakola si bye bino kino kyetwalekasozi kumpi kulinga kukukusa sente so kukukusa sente kino kye bakoze kyekiyitibwa white collar crimes kyagala olwaleero abantu bamanyi white collar crimes ensi yonna ebadde terinnyo temanyi nnyo crimes ezo zifaanana zitya era kyatumbibwa white collar crimes mu 39 mu America we batandika nabo okumanya nti waliwo ebikolwa ebyekika kino white collar crimes baga these are crimes committed financially motivated crimes committed by those entrusted with powers oba in their occupants oba occupation oba FBI in a definition yawe kibawo white collar crimes committed by people of respectability abantu abayina status respectability bamafia tebalina respect bakola gantu galifa ne kuvuga gabayike babayika naye white collar crimes baba era baziyita crimes zibeera committed n'abantu abali mu masuuti batula mu office n'asayininga sentence white collar crimes so bino ekyabadde is white collar crime si mafiaism kyabadde committed n'abantu abalina status tuwotula ebifo byonna ebiri e Uganda toyinza kugaa nti waliwo mafia eyaze n'anyigiriza munega nti bakukusaba byonna ebikozesebwa political corruption na white collar criminals basobola okubeera mu government sibasobola definition be bali interest abali ne what occupations eza government entrusted with powers era okwongerako baga these are always presidential what confidence be bantu omukulembeze basobola okubuulira ku byama so white collar crimes zonna ezibaddewo bantu beetoolodde president n'abali mu gavumenti basikola so kakati ngenda kuwako ekyokulabirako white collar crime yali committed mu America eyateesa ensi yonna mu 7 mu 2019 ku mulembe gwa Nixon aba agenda okuddamu okwesimbawo ekisanja ekyokubiri yatya nnyo abagundi aba Democrats ye yali wa Republicans yabatya nnyo kyeyakola FBI n'abamulinaanye president ne boorganizing baali bagiyita Nixon's Presidential Committee ne boorganizing FBI yekola ku intelligence mu ggwanga nga lwe tulina ISO President Museveni akozesa ISO nti Nixon akozesa FBI
ne bagenda bamenya offices z'aba Democrats. Museveni akozesa iso ne bamenyeza ki FDC. Babbe ebyama balabe bikibi bategeka sente mekazo. So FBI negende emenya bakiyita Watergate building. Ne bakozesa ebyuma eno zanjijukira bulungi Watergate scandal. Yes. Bakozesa ebyuma ebyomulembe ne bamenya ne babbe ebyama ne bamala ne bakudisappear. Police netandika okunoonyereza n'ebivaako. Then kakati waliwo omunnamawulire eyakigenda ddiini. Agenda okukino era abanga kirinkinga ku president n'akiteeka mawulire. Ensi n'emanya. Ne batandika okunoonyereza. Nixon agenda okulaba nga bamulina n'aresigninga. So ensi etandika okumanya nti abali mu gavumenti balina agaffe ge bakola ge tutamanyi. Tukugenda bamanya nti ebizibu bingi mu America bivudde ku bali mu gavumenti. Then kakati awo FBI ne bakyusa management ne baleeta abapya. Ne balyoka balwanyisa white collar kwe mu gavumenti. Naye ng'ogenda okumaliza banene bokka be bakwatibwa. So kakati na wano obubbi bwonna obuli e Uganda bwonna bantu bali mu gavumenti be babukola. Tunulya kakati ezekatosi omuvuyo gw'ekatosi babyandaala bali mu gavumenti. Bayinginia Sebbuga bali mu gavumenti. So toyina wovunaanira nti ba mafia be bakola wabula abantu abali mu gavumenti President Museveni abamulemye okukwatako be bakola bino. Charles Malinga yewa procurement mu Bank of Uganda be babadde mu mifuyo gya sente. So tosobola gamba nti no ba mafia be bakozi ba mu gavumenti olw'okuba gavumenti emedde obakwatako be bakola emifuyo. Njagala mu Uganda Kasozi tumuteeke bulungi bano omuntu atulaba ku YouTube kati. Biki byolaba bibiri emabega wa scandal ya Bank of Uganda. Okay, kati scandal just motivation yayo ya byanfuna. Dani nekira nti engeri tolekedde akalulu. Nze manya amazima tegajja kufunika. Nayenza kusira kubwenda bye bibadde mu mawanga ag'enjawulo. Gavumenti zonna nga bagenda mu kalulu. Bano nyengeri y'okulayizinga sente. Kyobala kuga nti ekintu kino President Museveni ne bamutebiri bakimanyiiko. Mu ngeri ezimu ez'okulayizinga sente. President Museveni bill 10 waliwo yayogerako konti ku luno tagenda kuprintinga sente ku financinga kalulu. Kyobala nti budget yeeyongedde n'egejja nti classified budget ne bagyongeza. So kugezaako okufuna sente nga anyigiriza ffe abantu zive mu ffe okufinancinga akalulu. So kakati ekyo yakyogera ti kyolina okumanya nti okuva edda nedda babadde nga baprintinga sente ezo ne bazifinancinga mu kalulu. Nti okuprintinga sente abantu njagala bakitegeere nti gavumenti yonna eprintinga sente ng'esinziira ku productivity y'eggwanga. Ti abantu bamuproducinga ebintu ebingi ti bya biliyoni 5 nga baprintinga sente za biliyoni 5 nga bazireeta mu Bank of Uganda. Bw'oprintinga ekisukka ku productivity y'abantu ti baproducinga biliyoni 5 gwe n'oleeta biliyoni 8 kireetawo kye bayita excess liquidity mu ggwanga. Sente ziba nnyingi nga naye ebintu ebiproducingibwa bitono, inflation yeeyongera. Buli lwe tubadde nga tuva mu kalulu nga bagamba inflation yeeyongera. Ekitegeeza nti sente zajjanga nga ekitegeeza nti baleeta nnyingi ezisukka ku productivity y'eggwanga. So kati bano we baprintinze sente buli mwaka baprintinga osinga ku productivity ne baprintinga package ezabadde 20 ne bongeramu 5 nga bulijjo bwe bakikola. Era bye bibadde bigenda okuleeta inflation. So njagala okuga nti no si kintu ntino kiguddewo bugwe babadde bakikola bulijjo. Eyiza ng'engabana waliwo mu ngabana ekyagaanyi oba President Museveni kwagala kuwa Nakalema roolo. Abantu bamanye nti Nakalema gwe yateekawo alina roolo. Kuba bwe kyanga Nakalema ajja talina kyamaanyi kyabadde yakoze ki. So kakati bagenda okufunirawo wano ka credit titwakwata abaali balese sente naye nga pulani zaabwe nakazannyo kaabwe Nakalema afune roolo. Naye nga gavumenti bino ebadde ebikola tubirabira ku sente bwe zibadde zeeyongera. So ekiri emabega si kyakulwanyisa nti bumenyi bw'amateeka oba kufuna platform kwajja okwogera tulwanyisiza enguzi twakwata abaprintinga sente. So eno political agenda Kasozi kyekyo kaba kiyita entrepreneurial politics okuliyetingawo situation gwe n'ofuna advantage. So kati President Museveni ajja kutuuka agamba abantu mulaba nabagamba tulwanyisa enguzi twakwata abantu mu mawanga gonna gye balwanyisa enguzi. Abantu nga America ku mulembe gwa Bush 2003 bakyusa amateeka n'agamba nti katufunye white collar crimes zino tubadde tuhandolinga
criminal cases zino bantu bali violent bayingira ne bamenya amayumba g'abantu ne bakola ki ne bagamba nti no murder robbery bichi ebyo ebiri kalabba ne bagamba tukikyusa ne white collar crimes punishment uzongeze esamu president Museveni baba yaga okulwanyisa obubbi ng'obwo yandisose naga nti obubbi bwonna omukozi wa gavumenti bw'osangibwamu ti punishment esooka indefinite imprisonment basooka bakusiba ebbanga nga tebanaba nakusalira naye ne bamala okusalira kesi yonna oba ntono oba nnene punishment erina okusukka emyaka 25 and beyond. Then abantu agambika balina kye bayita resuscitation nti omuntu yenna waba atisibwa muggyemu ekintu kyabbye gains z'ofunye bazikuggyemu ne lossi z'okozize ozisasule. Then woba kati wano abantu era kibajja okwebuza nti wano tekisoboka kuba gavumenti temanyi byabugagga by'abantu bye balina of which eba weakness ya intelligence okwaga temusobola kumanya data w'abantu mu ggwanga eba weakness era ya gavumenti. Then n'omuntu ono kati katugeze bamukutte nti malinga bamukutte nti no yabbasentezebwa gavumenti amateeka punishment ekimu ku roho ya punishment okulemesa abalala okukola ebintu deterrence jaga okuwa lwaki president Museveni tasobola kulwanyisa mbusi nti singa ateekawo ekintu ng'ekyo president okusinziira ku need president asobola okuyisa etteeka mu parliament naga tukyusa amateeka ku bintu na bino njagala munteerewo etteeka erirwanyisa abali b'enguzi nti olina okusasula oba tosobola kusasula amawanga agategeera ga China gaani balina kye bayita heavy punishment nti wamala gwobye tosobodde kusasula bakutwala mukomera katugeze nti tololo nobeera ku hadire bwolina okugyayo sente za gavumenti ne babatwala okuba amayinja ne bakutwala n'olima okuva ku makya mpaka lwaggulu ogyayo sente za teri mulala ajja kuddamu kubba ajja okusanga nti no eyali Governor Bank of Uganda ali mukomera akola okuva ku makya tasobola kulwanyisa nguzi lwaki kyegambye nti white collar crimes abazikola bantu be waleetera ebyo byonna amateeka amazima bakigakwata bantu be of which bakimunyiga. So wanenguze eriva mu Uganda nga gavumenti ekyuseeko ti omulala yajja okusobola okuteemiiga abantu ne president akyabasobola. So kati ofala ebyo byonna bikolebwa nti ekira kyenyaga okuwaako bagiyise gundi enterprise CEO of crimes nti amawanga gano gonna aga Africa agasinga oba amawanga agalimu enguzi abantu bapima ebintu bibiri agalimu obubbi batunulira risks eziri involved mu bubbi kiki ekinaddiye ne batunula ne benefits kasa benefits zisinga risks abantu babba wali adde natula naga singa ngenda n'emmenya Delta nenzibayo kamera zirimu nga miliyoni mmeka nti 2 tiwe bankwata bansasuza mmeka nga fayini ti miliyoni ngabba so mulira mubeera nga omuntu embeera eri motivating ababbi so embeera eri Uganda motivating ababbi nti oli aso printing an extra man of 90 we banamukwata bajja kugwira bakwate awo bamusayire emyaka 5 nga biliyoni zano asigadde nazo. So kakati situation tosobola kulwanyisa bubbi ne woba ofootya situation motivating tinanga ali wano tukenda nti abalala nga babba nange nensima so risks eziri involved ntono nnyo okusinga benefits. So kyekikola nti president tasobola kulwanyisa bubbi buno bwonna era bukyeyongera ate mwebuli white collar America bakulaga nti FBI we yatandikira okunoonyeza ku white collar crimes omwaka gwali nkaaga mu gumu awo bafuna white collar crimes cases 2,100 mu America bwe batandika ozirwanyisa bayinkaaga mu 7 nga ziri mu 65 nga zikendedde. So singa tutandika wano Uganda wabeerawo enkolezi systematic okunoonyeza buli organization oyinza okusanga nga tufunye cases mwaka esukka ne mu 25,000 obubbi obuli mu sectors naye nga bubbi babali mu gavumenti okuviira ddala ku kyalo paka waggulu. So oli wajja naga nti bamafia be babba e Uganda tulina mugundi abbe ettaka ekayunga oyo naye mafia abalala babba mawanga amalala babasiba busibinga babbi oba bano bamwogerako bwegezi ba mafia nga bamuleka nga tugenda tusanga ababba eddagala malwaliro bamafia be babakozesa. So kati ekyo ekintu aniesebwanga nga tutegedde ekizibu kyegwanda tuva ku byokwerimba mu bamafia tetugenda kumalawo bubbi
obubi bw'abantu tebawangako ba mafia white collar crimes eziri motivated ku bantu abalinaanye president. Ebiri mu Bank of Uganda baliwa bosuubira abagwanidde okubeera nga banoonyerezebwako nga bakwatibwa nga Uganda oba bannayuganda nga basigala bamativu nti kituufu President Museveni alинako kyakoze. Okay, kati singa libadde eggwanga eritegeera nti amawanga agali wiringa okulwanyisa enguzi nti America batuuka ekiseera nga abantu nga kooti eta abantu abasinga be bakwata nti no waka tugeza nti no gwe manager wa Delta bwe bakwatanga omukozi wo nti no oba Delta yakoze ekizi nga manager yekwasa nti rules naziwa abakozi bange so be bali responsible tegeza manager yasigala nga ali free so kati ekiro kyalinga mu America nga kooti kigyetagisa okuprovinga tidala manager yali responsible nti nedda nga abasinga bonna babyeganira so ne bayisa etteeka lye bayita responsible corporate officials doctrine nga buli muntu yenna ali mu top positions olayira o taking a oath nogamba nti responsible ku byonna ebigenda maaso byonna ebikyamu nina okubimanya ninoko so kakati etteeka eyo muntu kooti teyeetaganga ku muntu kuprovinga nti nedda nze nali simanyi walayira so kakati mu kintu ekyo manager bonna buli bantu bonna abalinga mu position bafangayo okukola okudetectinga obubi bwonna obuli wansi bageza okola nti tebavunaanibwa so Uganda no singa kyali kityo mutegere yali badde yasooka okubeera responsible musindika muti abantu ng'already mubasinse ng'already eri waliyo n'emigugu emirala egyekisesi ekitegeeza bwe mwasindika ne bulijjo bwe musindika bulijjo manager oliwa gwe gavana bulijjo oliwa so gavana essaawa ne yali badde asooka okuteekebwa mu kagugu then n'abali mu position ezidirawo bonna bamalinga mu procurement biki byonna mu aba procurement mwayitibwako mutyama ne batuuka okujja n'emigugu egyekisesi ne bateekebwa then wetuba ne tudda kukulira ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe aviation basoma endiro bingi nyawo be baawo mutandika mutya okubanga abantu basobola okusayininga emigugu egirya nosolized ekitegeeza mingi bulijjo kisayinira ne bwo muzisobola oyitawo abo nabo baali badde bakwatibwa okuva ku batoopu okudda ku bonna abalina responsibilities ne bakwatibwa ne bateekebwa mu kkomera era ekyo mawanga agakikoze bagamba it takes acts beyond heroism okola ekyo president kyatasobola kukola oli alina kuba muziranye asobola okukola ekyo nga bula abasajja bakagambi bebasobola okukola ekyo era bebalwanyisiza corruption naye wane waffe olw'okuba ababbi bali mu gavumenti ekisobola naye abo bonna abantu baali badde bakwatibwa then mawanga babungeeza baleeta kibayita indefinite imprisonment ti omuntu ne wooba nti no okyanoonyerezwako obunoonyereza basobola okusiba so kati abantu abo baali badde saweno president ogamba nti no tuli mu kunoonyereza nga bali mu kutaayaaya bwe basabotaginga obujulizi eyo wiringi tesobola kulwanyisa nguzi so abantu abo bonna baali badde essaawa eno nga bakwatibwa okunoonyeza kugenda mu maaso ndowooza bannayuganda tujja kwongera okubaba mu kitundu olakubamu episode eyokubiri ebirala bye tunaatuzudde ku Bank of Uganda babitegerere ddala tujja kuba tubawa akasavu kanyama ensonga ez'enjawulo nti obubbi bwe tulina e Uganda si mafialism bwa bulijjo ne mawanga amalala gye buli era mawanga baba butwalanga white collar crimes wano tukiyita bwa mafia Museveni mulungi naye bakola nabo ba mafia gwe president oliwa failure to act ti Rwanda Jean Kabanda yali prime minister nga genocide egenda mu maaso teyatta ku muntu yet naye Arusha International Court of Justice ya Arusha yamuvunaana kyamuvunaana ki failure to act President Museveni ng'otunula bikolebwa n'olemu okwakitinga then who is to blame? Okay, so President Museveni omunenya ku kintu yenyini ye most roles of president ozimanyi constitution zemwa to implement law and to enforce law and order. Enforcing kitegeza you force people to comply. Chechimu ku gundi 4 roles as executive. President Museveni yalina okulaba nti laws zibeera enforced. Ti gundi akola kino kikolebwe naye atunula butunuzi. N'amaana agamba buli jjajja n'ayogera nti tubadde ne kawukumi mu kyaji alya naye ekitatta muyima tekimala. Oyo omuntu aba ali willing oyo. So mu politics tukiyita
nchera bino nenja chiwa so omuntu nakulaga nti ali bilinga okubanjisa nga naye muri yo sense tali mwili okay so you present in second tujja kubeera nga mu episode eno esooka tukoma neno the insight egenda kubeera nga ejja mu buli week tujja kubeera tukuleeta episodes ez'enjawulo okutunuuliza ebintu gwe byotalaba oba by'obuusa amaaso ebyenjawulo kuba tooki mu nsonga ezennyini ezigenda amaaso mu ggwanga Uganda East Africa wano tugenda kuva ku level gye tubaddeko nti tuwa nnyo Uganda sport ate batugiteeka nnyo ku mwanjo tugenda kuba tutunulira ensi yonna yonna ekikola amawulire tugenda kuba tukikuleetera the insight we deep ne tumanya ensonga nga bwe zigenda amaaso n'ozitegeerera ddala n'ofuna obudde n'otegeera ebintu ebyenjawulo era tubeebaza nnyo abateekamu data wamu musaamu ensimbi mpitirivu nnyo okubeera nga mulaba ebintu byonna bye tubaleetera comments mpitirivu nnyo ba subscribers very good tulabe wawe tuwongera okuimprovinga wawe tuba twongera okunnyonnyola ebibuuzo musobola okubeera mumuweereza omukulu Samuel Kasozi bukyagala okumanya ekikola kule njagala abantu bave bakoleko nabo research balabe obubbi bwe tulina bwaba mafiya oba wawayi tugenda kubeera nga tukusomesa okuviira ddala ku kinyusi okutandika ddala ku kinyusi obudde olumu abalala ebibala ebyokusomesa tugenda okuba obudde bwe tutafuna obumu eri ku mpewo abagobera programu yaffe ku Delta TV kwesiba ebbiri tugenda kubeera tetukuweera ddala obudde okumala kyoba okola tegako obutesi data ogenda ku subscribe akatawola subscribe osobola n'okunyiga akantu akola bankalinga akadde buli program gye tuba tugenda okuteekayo osa okubeera nga ogifuna bulungi nnyo the insight buli week kyenkugamba kyekino ekibe kye tukuleetedde kusomesa 24/7 ate era ne tukuwa ebintu bye tunoonyerezaako byogwanidde okumanya kwetaba analyst ab'enjawulo naye nga Kasozi already ali on the team Suma Malala osinga okubeera mwetaaga agenda kuba alina bwino gwagenda okuleeta ku bannamateeka abamu abamufudde omuze okunyaga bannayuganda omukulu era nkuwulira akasimu naga nti bannamateeka bangi banoonyerezaako nga banyaga bunyezi so tugenda kubeera nga bonna tubakuleetera bannamateeka bannabyabufuzi abasumba bonna bwe weetaaga okumanya n'ekyoba okola ku nsonga z'ebyobufuzi gwe sindika busindisa also commentinga mu comment section ebibuuzo n'obiweereza Samuel Kasozi byoyagala akulambuleko byagala okutegeera nja kuba mbimuwa buterevu nnyo era mu episode eddako bwe tunaba tukwata ku Bank of Uganda ate awalala era ajja kubeera nga atukola ki atusomesa sigadde nze Moses Wamala the insight we dig deep